Atomukono wasembeze netaga tusisinkane kwatomukono wasembeze netaga tusisinkane kwatomukono wasembeze netaga tusisinkane. Wanike mikono mugambe kwatomukono wasembeze netaga tusisinkane berangali nacho kunukiriza Katonda owanike mikono mu bango mugambe nkwata omukono njagala gwonsisinkane Yesu nkwata omukono sembeza onsembeze netaga tusisinkane mukwano Yesu netegese okuwayo byonna byange kwatomukono sembeza kale yimuse eddoboozi ly'omaaso ga Katonda. Mukama twetaaga tusisinkane. Ekituleese mu maaso g'enkya y'olwaleero nga tuyaayaana twagala tusisinkane. Amazima gennyini bwe tutasisinkana naawe kwe kuzirika. Bwe tutasisinkana naawe lwe lugendo lwaffe olututwala mu kufa. Sanditidde kufa, sandiremereddwa kufa, kubanga nkuze nkimanyi ti buli muntu yenna amala n'ava mu bulamu bw'ensi n'afa. Naye ekiruma kwe kufa okw'emirundi ebiri. Omuntu afiira wakati mu bukoowu kiba kizibu. Omuntu afiira wakati mu kwetamwa kiba kizibu. Omuntu afiirwa wakati mu kulemererwa kiba kizibu. Okusinkana obulamu obutaggwaawo kyenva nyaniriza okubeerawo kw'enkya y'olwaleero. Kunyambeko kubanga n'agasa basigalina mazima gennyini okuyaayana. Njagala mpulira omutima gulinga ogukunukiriza ekisa naye nga mpulira kindi wala. Mpulira ninga ayagala okusaba naye nga mpulira bindi wala. Ennyimba baziyimba ne mpuliriza naye nga mpulira zindi wala. Okukuŋŋaana mpulira nga akwagala naye nga mpulira kundi wala. Buli kaseera yongezawo pulagulamu z'ekkanisa nga ŋŋamba njagenda enkya bwe lituuka ne lunzitoowerera. Okusaba kwa kawungezi kunnema, okw'omutuntu kunnema, embeera yange ekubiddwa, obusale bunkutte eruyi n'eruyi. Olunaku olumu waliwo kabaka yali mu lutalo baamuyitanga Akabu naye bambi yamala n'agamba nti ŋŋenda kwefuula nyingire mu lutalo n'amagezi ga buntu, ŋŋenda kwerwanako, ŋŋenda kwefaako. N'akyusa ebyambalo n'agamba kabaka Yekosafaati nsooka mu maaso gwe yambala ebyambalo byo, ng'alowooza nti atadde Yekosafaati ku sabbaawa. Naye obukoowu bubi Bayibuli egamba ti waliwo eyalasa nga tagenderedde n'ateeba ebyambalo bya Akabu
Akabu webigattira wakati akasale ne kamuyitamu ekiruma Akabu yakimanya ti akasale kamukutte n'agamba omugoba w'eggaali nti likyuse kubanga nfumeteddwa nnyo naze kuno waliwo abantu abafumeteddwa ebyaddala ng'era awulira afumitiddwa nnyo nga n'agalwana takyagalina nga n'agasaba takyagalina nga n'agasamya akamwa takyagalina nga n'essaawa y'omwenda egaana ne bw'aba agenda kwebaka agamba Mukama kuuma ne bw'aba agenda kulya mmere bigaana nga byonna biganye ng'omubiri n'omwoyo byekobanye omubiri n'omutima byekobanye bigenderera naye tuzze eri Katonda addamu assaala tuzze eri Katonda addiramu 10,000 abamutya tuzze eri Katonda awulira okusaba tuzze eri Katonda agugumula abakoye tuzze eri Katonda anyiga ebiwundu tuzze eri Katonda addiramu abanafu tuzze eri Katonda ayamba abakoye ng'embeere tukoyeseza ng'ennaku etukoyeseza abamu obufumbo bubakoyeseza abamu abaana bafuuse ekizibu abalala bezimbira amayumba nga gafuuse amaggwa abalala beefunira abaana nga bafuuse maggwa abalala balina obufumbo bwafuuka maggwa abalala balina emirimu gyafuuka maggwa abalala balina banneyiba bafuuka maggwa abanga ebintu nga bifuuse amaggwa eruyi n'eruyi era olw'okucoccebwa eruyi n'eruyi obukoowu ne bulumba mpola mpola omuntu n'atandika okwatula ebintu ebitanyuma kuwulira sitaani n'abikonamu sitampu amaliriza agenderera naye nkwegayirira ku lwange ng'omuntu omu gwagenze nga nnyamba kubanga emirundi mingi neeyambula ekyambalo ky'obulokozi bayibuli kyeyogerako timwambala ebyokulwanyisa muteekeko n'engabo ey'okukkiriza emirundi egisinga ngenda okunoonya engabo ng'eyange sirina ng'okukkiriza kwatambulamu ng'okukkiriza kwaneegaana ng'okukkiriza kwanvaako nenoonya amazima mu kiwato nga gakunkumuka simanyi ne gagenda gye gaagala nenoonyereza ngenda okuwulira nga sirina gyenzira neŋŋamba kangwe mu mikono gyo neneewalula nga n'agasaba sirina nenzija mu maaso go naye zengo nnyamba ebyambalo byange n'obirondalonda nonziriza kimu ku kimu okuyita mu babuulizi okuyita mu bapromputa okuyita mu basabisa okuyita mu bazzaamu amaanyi ngenda okulaba ng'abadde ayambadde ekyambalo ky'obukoowu ngenda nzira mpola engulu Mukama Katonda zengo nziza engulu waliyo ne bannange sirinzeka n'olugendo lw'obulokozi luwanvu lulimu ebiwonvu bingi naye twezzaamu mpola amaanyi n'olwaleero tuzze ku refreshment tuzze otuzeemu amaanyi tuzze otuwalule yimusa abakoye yimusa abaweddemu essuubi abalala bagenda ku byeyo kale n'agenda ng'alina essuubi ddene nnyo era ng'agenza akaliculeetinze ebintu bye ng'akoze ekibalo n'agamba bwe n'agenda oba bankuba oba banvuma oba bansuula ku nzija ku kalina ngumye n'alumba n'agenda n'azikola n'aziweereza agenda okudda nga tazirabako obukoowu ne bumwambala ku luno nga si kyambalo bulanketi yennyini n'awulira ng'ayagala kufa naye ng'abuuza nfe ndagewa abalala bagenda ne pasipooti ne bazisuula mu ttooyi n'agamba sigenda kudda Uganda naye ng'ekimugoba bukoowu naye nkwegayiriddayi Katonda addiramu 10,000 sisinkana azitoye kowola bamalayika abakola ku ekyo kowola bamalayika abakola ku ekyo kowola bamalayika abazzaamu amaanyi kowola bamalayika abazzaamu amaanyi bwe mubanga muzzaamu amaanyi mutandike nange njagala kuzibwamu maanyi kwata omukono Katonda omuyinza w'ebintu byonna nkwata omukono Katonda atalemererwa nkwata omukono kitange ne mmange nga tebansobola nkwata omukono emikwano nga ginnemeddwa nkwata omukono sente nga ziganye nkwata omukono embeera ng'etabuse
kwata omukono benayita abange nga bansitulidde ekisinziiro. Kwata omukono, neetaaga ggwe, neetaaga ggwe, neetaaga Mukama, neetaaga Mukama. Abange buli mukoowu yeetaaga Mukama. Mikwano buli mukoowu yeetaaga Mukama. Bw'olemererwa Mukama y'enkomerero. Katonda waali tasirise busirise, naye abamukoowola tabawulira, abamukoowola baatalaba. Ayogera n'agamba nti munkoowole nange n'abayitaba, mumpite era munoonye nga bwe nkyali okumpi nange n'abeeraga. Kuzzaamu essuubi muganda wange ti gwe tunoonya mulamu. Agambye agenda tweraga, abanga agenda kyusa embeera, abanga agenda kyusa ebyafaayo, abanga agenda kyusa aduresi, abanga agenda kyusa embeera, abanga agenda kyusa obulamu. Lipooti y'abasawo ekyuka, lipooti y'emizigo ekyuka, lipooti y'obulamu ekyuka, lipooti y'ebyomwoyo ekyuka. Abanga esobola okukyuka oluvannyuma lw'okukoowoola Mukama. Weerwaneko bwerwanye, ogambe eno wiiki weggwerako sigenda kubeera nga bwe mbadde. Ekiruma tetwekalakasiza mu nsi ya mwoyo. Tubeeraawo tetumanyi gye kiggweera, tetumanyi gye kitandikira, era y'ensonga essaala etubulako. Nayirayira ogambe wiiki bweggwerako nteekwa okuba nina kye neekoleddewo, teekwa okuba buno obulamu obugenderera bukomyewo, teekwa okuba abadde azirika nga nziza engulu. Ng'omuntu bw'anoonya omusawo owa bulijjo n'agamba nti wemirira eddagala wiiki eno nesikyukako, teekwa okuyiiyaako. Waakiri alumba lifaalo n'alumba eddwaliro eddene, kiriniki bw'eba egaanye osooka na kwegulira bukerenda, ogenda okuwulira ng'embeera etabuse, n'olumba famasi, n'olumba kiriniki, ezo bwe zigaana n'olumba eddwaliro eddwaliro eddene bwe liranga erigaana ne banoonya ba specialist. Ebyo byonna tunoonya bulamu. Bagamba asiika obulamu tassa mukono. Lwaki asiika obw'omwoyo abuvaako? N'olwaleero tuzze tufumbe obulamu bwaffe obw'omwoyo paka nga buzze mu nteeko zaabwo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kyenva nyimirira mu maanyi ag'omwoyo na buli muzimu ogubadde gulumbye nga bulijjo. Leero kyolumbye kituntumuka, leero kyolumbye kyoto, leero kyolumbye muliro ogwaka, leero kyolumbye kya bulijjo nkikinga amaanyi g'ekizikiza na buli ndagaano zonna ezifubutuka emagombe ezireeta okulemererwa. Nzambula amaanyi, nzambula amaanyi. Dayimooni ezituteeseza nzambula obufuzi, nzambula amaanyi. Nzirangirirako okuba ennafu nga bwe mbadde munjagaliza nze okuba omunafu nange mba nafuya, nga bwe mbadde muzikiza ekyoto kyange nange nzikiza ekyoto kyammwe, nga bwe mbadde mundeetako okulemererwa nange ndeeta okulemererwa gye muli. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, bw'oba osobola oyimirirako ku bigere ebyo, kubanga gw'olumba si mwangu. Osobola okuyimirirako ku bigere ebyo ng'oyingira olutalo olw'omwoyo. Tulina eddakiika 3 zokka. Osobola okulumba ekyoto ky'omulabe. Waliwo akumye ekyoto n'akiteekako amannya go, n'akiteekako abaana bo, n'akiteekako emirimu gyo, n'akiteekako ssente zo, n'akiteekako amayumba go, ng'ali wali agamba nti tebijja kuba na mirembe, tebijja kuleeta magoba. Agamba omulimu gwo tegugenda kuleeta magoba. Agamba togenda kuzimba, agamba togenda kufumbirwa. Eyafumbirwa agamba tagenda kuzaala, eyazaala agamba abaana be bonooneke. Tulumbagana spiritual warfare y'omwoyo, tulumbagana spiritual warfare ya Setaani, tugirumbagana na muliro. Tetulifeka, tulina bamalayika tubakoowoola. Abange tetulifeka, tulina omwoyo omutukuvu atuluŋŋamya. Ŋambye tetulifeka, tulina ekitalo eky'omwoyo, tulina Katonda eyeebagala ebire n'alwana. Ndaba Katonda nga yeebagadde ebire alumbagana enkambi y'omulabe. Mikayiri asumuludde eddwanyi, aguddewo etterekero lye eririmu ebyokulwanyisa ebiri binnamuzisa. Kati tulumbagana agooto, tulumbagana obwoto, obulumbagana ekkanisa nga bugiwoza okuyita mu kukoowa. Abangerumba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amannya gange ge ga bulijjo, naye kyolumbye si kya bulijjo. Ekyoto kyoncho kikuba kizikiza. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nsumulula ekyokulwanyisa kye bayita omuzira nga kikuba mu byoto eby'emagombe. Nkanyuga omuzira, nkanyuga omuzira, nkanyuga omuzira mu byoto by'emagombe. Gukole olusozi
bizikire ate binyogoge, bizikire ate gubibeeremu nga gulina olusozi ng'oluli ku Atlantic Ocean mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, nga lusozi lwa muzira, nga lusozi lwa muzira. Ndusuula mu byoto by'emagombe, ndusuula mu byoto bya famire. Endagaano zonna ezaakolebwa nga zikolebwa okuva nga ndi muto paka wano wendi nga ziriko donti, sigenda kuba na kino, sigenda gaggawala, sigenda fumbirwa, sigenda zimba, manya siribeera na kyendi, mbirumbagana nga mbibba era nga byonna bye banyungako mbyetakkuluzaako, mbyetakkuluzaako. Njawukana n'obwavu, njawukana n'obwavu, njawukana n'obwavu era mbulagira ta mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Na buli ndagaano yonna omulabe Sitaani gye yali alaganye nange wakati mu butamanya njimenya. Abange menyawo endagaano, menyawo endagaano. Zandikwata ebigere, abamu bakusala enjala nga tomanyi, abalala batwala nviiri, abalala batwala bugoye bwa munda ne babutwala ne babukolerako endagaano ne bagamba oyo talina kyalibeera. Abalala bakwata akalira ne bakatwala ne bakayogererako ebigambo ne babisuula wansi mu nnyanja ne babiteekako n'ejjinja. Naye tuyita Mikayiri atalemererwa, alaba mu kyama, akukunulayo byonna ebyo tubikumako omuliro. Mwe batusibayirizi nga bamala abalongo, byonna bituleetera bukoowu mu nsi ey'abalamu. Tubyetakkuluzaako ebitulumbidde wakati mu bukulu, ebitulumbidde wakati mu lugendo. Tubikuba, tubisaanyaawo, tubinafuya, tubizingazinga nga tubikuma ku muliro mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Lumbagana agasota agatwetooloola, abalala tugaloota n'ogaloota ng'emisota gitwetooloola, abalala tugiraba mu buliwo tugirumbagana n'amafuta, tugiyiira amafuta. Bwe tumala ogiyira amafuta tugikoleezaako akabiriiti mu linnya lya Yesu. Tukoleeza akabiriiti eri anakonda. Koleeza gukwetoolodde ki? Gwetooloola mirimu gibanga egivaayo ate ne gifa, obanga agaggawala ate ne bifa, omukisa bwe gubanga ogulingiza ate ne gufa, appointment zifiira komokomo mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu tubikuba, tubinafuya, tubinafuya mu linnya lya Yesu emirundi 7. Tubikuba ebita emikisa, tubikuba nga byo bwe bibadde bitukuba ne bitumalamu n'amagezi. Kati tulumbagana buli muzimu oguli ku dyute, buli muzimu oguli ku dyute ku lw'amayumba gaffe. Abalina amayumba g'abapangisa nga gaabulwa abapangisa, abalala balina abapangisa naye tebasasula. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukulumbagana n'ebiri okulwanyisa eby'omwoyo nga tukuba omuzimu oguyimiridde awo ogugoba abapangisa abatuufu, ogugoba abapangisa mu maduuka, ogugoba abantu abatuufu ne guleeta bakyamu. Emisambo gyonna egibadde gyasimbiddwa ku dyute, tukuba dayimoni zonna, tukuba agasota gonna, tukuba amanyi g'emagombe, balada zonna tuzisuula ku ttaka, ba netiwaaka z'emagombe tudisconnectinga netiwaaka z'emagombe. I disconnect the network of the devil mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Nkudisconnectinga ku baana bange, kudisconnectinga ku bazukulu bange, kudisconnectinga ku mayumba gaffe, tukudisconnectinga mu bufumbo, tudisconnectinga na buli nkwasa ebadde yeekutta awamu bweti ng'ereeta kutabuka butabusi. Tujawula, twawukana nayo, tugaana ebigambo n'olugambo, tubisiriza na buli ddoboozi lyonna eribadde liva emagombe nga litwogererako nga ffu, tulisirisa. Eddoboozi lyonna eribadde liva mu bika nga litwogererako buli lwe basamira, tulisirisa. Tulyambula amaanyi, tulizaayiza obwakabaka bwonna obw'emagombe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Setaani wajja okutta n'okuzikiriza, naye jjukira nti waliwo yatusasulira na musaayi. Tolina buyinza ku bulamu bwaffe obw'omwoyo, tubukugobyeko, tutereeza obwengula era tugulawo ebituli by'eggulu ebiweereza obulamu ebw'omwoyo. Bamalayika bonna bw'obadde wakwata bateebwe, kubanga be bamalayika gye myoyo gituweereza. Buli lwe babadde bajja ng'obawamba, kubanga ffe abasabi tubadde banafu naye twambadde amaanyi n'obuyinza
okwerula obwengula bamalayika bayitewo bambuke baleete nga bwe batwala baleete nga bwe batwala tulangirira emirembe tulangirira okuteebwa tulangirira okusumululwa tulangirira ekintu ekijja mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tweyagaliza emirembe era tugenda gibeera tweyagaliza obulamu era tugenda bubeera tweyagaliza obugagga era tugenda bubeera yonna gye bubadde buwagamidde buvaayo bututuukako tulangirira divine connection ez'omwoyo Mukama tusisinkanye n'abantu abagasa Mukama tuyungeko eby'omuwendo Mukama akuyungeko eby'omuwendo Mukama akuyungeko abantu abagasa Mukama akupangire mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Kwata omukono wansembeze neetaaga tusisinkane mugambe bw'otyo kwata omukono wansembeze emikono giwanike ng'eyetaaga obuyambi kwata omukono sembeza onsembeze neetaaga tusisinkane Yesu kwata omukono sembeza onsembeze neetaaga tusisinkane njagala nkwata omukono onsembeze neetaaga tusisinkane Yesu kwata omukono sembeza wowooli onsembeze njagala neetaaga tusisinkane Mukama nkwata omukono sembeza Mukama onsembeze neetaaga tusisinkane njagala nkwata omukono njagala Yesu onsembeze neetaaga tusisinkane. haleluya erinnya lya Mukama lyebazibwe. Kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero Kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero Yesu kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero Kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero Yesu kangweyo mu mikono gyo nange kangweyo mu mikono gyo mpone Kangwe mu mikono gyo Taata kangwe nange mu mikono gyo Sasewo kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero Kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo Yesu leero kangweyo mu mikono gyo nange kangweyo mu mikono gyo mpone Kangwe mu mikono Yesu gy'Omukama kangwe mu mikono gyo Saba leero kale ngweyo mu mikono gy'Omukama oboolyawo bwe njigwamu mpummula Kangwe mu mikono Saba Mukama kangwe nange mu mikono gyo zikiriza bwekaawo mu mikono gyo Taata oboolyawo bwe njigwamu mpummula Kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo Boyana leero kati ndi eno noonya kiwummulo naye kangwe mu mikono gyo mpummuze Kangwe mu mikono gyo Yesu kangwe nange mu mikono gyo
mbanise njagaleyo mu mikono gy'Omukama kimakongwe mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero ngweyo mu mikono gyo mpanguze kale ngweyo mu mikono gyo mpangule kangwe mu mikono gya Yesu kangwe mu mikono gyo leero mbawulidde kabagigwamu ne bawona kangwe nange mu mikono gyo mpone kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo tuliddeko leero bangi nnyo abagigwamu obakozesa oba olyawo bwe njigwamu nankozesa kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero abalina galwadde abagiguddemu bawona nange kangwe mu mikono gyo mpone kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero abatalina maanyi abagiguddemu bagafuna kale kangwe mu mikono gyo mpone kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero abo abakoye nga baweddemu essuubi Mukama abayita n'abawummuze kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero temujje n'abazitoowereddwa ennyo mujje eno n'abawummuza kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo saba leero kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe nange mu mikono gyo leero kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe mu mikono gyo leero mbeeraawo ng'obukowu buntwala naye bwengwa mu mikono gy'omuwona kangwe mu mikono gya Yesu gy'Omukama nange kangwe mu mikono gyo leero koyesebwa emitawaana gy'enseeno naye kangwe mu mikono gy'ompone kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe mu mikono gyo leero abalabe bange bansinga amaanyi zirukireyo mu mikono gy'ombawone kangwe mu mikono gy'Omukama kangwe mu mikono gyo leero mpanirira nze n'emikono gy'Omukama sebo kangwe mu mikono gy'ompone kangwe mu mikono gy'Omukama nange kangwe mu mikono gyo leero mu mikono gy'Omukama mu mikono gy'Omukama mu mikono gyo leero mikono gyo kangweyo leero mu mikono gyo nange mu mikono gy'Omukama weyo mu mikono gyo leero mikono gyo kangweyo leero mu mikono gy'Omukama mu mikono gy'Omukama mu mikono gy'omponye mikono gyo leero mu mikono gy'omponye mikono yeyo mu gy'Omukama mikono gy'omponye mikono gyo kangeyo mu leero mikono gy'ompone mikono weyo mu gy'Omukama mikono gy'Omukama mikono kati gyo kangwe leero mu mikono gyo taata mikono kangwe mu gy'Omukama mikono gyo leero mikono kati gyo kangwe leero mu mikono gy'Omukama mikono Yesu gy'Omukama bwenjigwamu nawummula mikono gyo kangweyo mu leero mikono gyo nyambe mikono gy'Omukama mikono gy'Omukama mikono Eh, gyo leero mu mikono gy'Omukama mikono gy'Omukama mu mikono gyo leero mikono gyo taata mu leero mikono gy'ombeere mikono gy'Omukama mikono gy'ontaase mikono gyo kangweyo mu leero mikono gy'Omukama mikono gy'Omukama mikono gyo leero mikono gyo taata mu leero mikono gy'onnyambe nange mikono mandiyo mu gy'Omukama mikono gy'ompone mikono gyo taata mu leero mikono gy'ombesebese mikono gy'Omukama mikono gy'Omukama mikono gyo leero ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeerenga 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 ekisa kyo kimbeere
weyanirire nange ekisa kyo kimbeere taata ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere abaweddemu essuubi kibabeera taata sabye ekisa kyo kimbeere nange ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere mama sikulagira Mukama naye nkoze essaala ekisa kyo kimbeere nange ekisa kyo kimbeere taata ekisa kyo kimbeere pita kisa kyo kimbeere taata ekisa kyo kimbeere nange ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere tayizibwa eruyi n'eruyi pita kisa kyo kimbeere ssebo ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere kyabeera ne kaana nakijjamu omwana kyeva nkikowoola kimbeere kimbeere ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere kyabeera ne Musa n'ayawulamu ennyanja kyeva nkikowoola kimbeere nange ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere kyabeera ne Dawudi ekyamuwanguza abalabe kyeva nkikowoola kimbeere nange ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere ku mulembe gw'ejjusa kyayimiriza enjuba nkikowoola kimbeere kimbeere ekisa kyo kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere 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 Mukama kimbeere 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 Mukama kimbeere kimbeere taata kimbeere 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 nange kimbeere nange kimbeere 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 nange kimbeere omutima gwakubwa kimbeere Mukama kimbeere kimbeere mubiri gugenda kimbeere Mukama kimbeere kimbeere emirimu gyakubwa kimbeere Mukama kimbeere kimbeere newe essuubi kimbeere Mukama kimbeere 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 nange kimbeere Mukama kimbeere nange weewaawo kimbeere nange kimbeere Mukama kimbeere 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 Mukama kimbeere kimbeere ekisa kyo kimbeere kimbeere Mukama ekisa kyo kimbeere awo wezigweramu essuubi kimbeere Mukama kinsiba essuubi kimbeere awo wezigweramu amaanyi kimbeere Mukama kinsiba amaanyi kimbeere ng'emikwano gigenze kimbeere Mukama kimbeererewo nange kimbeere nga sirina bazadde kimbeere Mukama kimbeere nange sabye ekisa kyo kimbeere kimbeere Mukama kimbeere kimbeere waawo kimbeere nange kimbeere nange kimbeere nange kimbeere Mukama kimbeere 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 Mukama kimbeere kimbeere Mukama kimbeere Mukama waffe yeebazibwe nnyo ebigambo bigenda mu maaso nga weebaza Mukama era ng'osaba ekisa kye kikubeere ekisa kye kikubeere twetaaga ekisa kya Katonda kitubeere n'ekisa kya Katonda kyokka kye neetaaga kimbeere taata nsaba ombeere saba ekisa kyo kimbeere mu byonna
kimbeere mu bulamu bwange, kimbeere mu maka gange, kimbeere mu baana bange, kibeere mu mwami wange, kimbeere mu mirimu gyange, kimbeere ku kanisa yange, kimbeere mu buweereza bwonna bwe ndimu. Neetaaga ekisa kya Katonda kimbeere, kimbeere okukulembera abenkulembera, kimbeere okusobola okugenda mu maaso nga mpeereza, kimbeere ekisa kya Katonda kyokka kye neetaaga. Neetaaga ekyo ekisa, neetaaga ekisa kya Katonda, neetaaga ekisa kya Katonda kyo kye neetaaga mu byonna, kye neetaaga mu bulamu bwange, kye neetaaga mu mukwano gwange. Nsaba kimbeere, nsaba kimbeere mu byenjogera, nsaba kimbeere mu birowoozo byange, nsaba kimbeere mu byonna. Ekisa kyo kimbeere Taata, kimbeere nga ntendewereddwa, kimbeere nga nnemereddwa, kimbeere nga ndowooza kino na kiri, kimbeere ekisa kyo mukwano gwange, kimbeere ekisa kyo kye neetaaga kimpambaatire, neetaaga ekisa kyo kinsiikirize, kimbeere mukwano gwange, kimbeere nga ntambula, kimbeere nga neebase, kimbeere nga nyimiridde, kimbeere wonna we nnaabeera, neetaaga kisa kyo mukwano gwange. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi.